Gasimbagana ne bannamawulire. Oli makati gasimbagana ne bannamawulire. Ziddeko naye okukisuggesting yadde ye mu ngeri eyalaze nti ye original waakyo. Singa baakola ekyo ne bateeka emitwalo 10 ku bantu abo kuba bonna balina endagamuntu. Nooza kyandisinzeeko kino mba Siraje kyatambudde bulungi mu Makindye West. Ewaffe Musabagabo Makindye situmanyi lwe baligabayo mmere kubanga bannaddiini aba Interreligious Council nga bakulembeddwa Mufti Shaban Ramadhani Mubajje n'abakadde b'ekkanisa n'abekereziya nga bali ne Minisita Musa Echero bajja ewaffe ku St. Pius ne bagamba wano mutemutawaana bulafe bannaddiini wano ffe tugenda okugabawo naye nga kamera zikyaliwo ne bagabako ku mirirano gy'ekkanisa bwe baavaawo n'abagaba emmere ne bagenda ekiro ne kisigala nga tekigize eki naye nabudde pulezidenti aga nti okugaba emmere kujagenda mu maaso nze wenzikaanya naye nti abantu b'omukyalo tebeetaaga kuwa mmere abantu b'omukyalo beetaaga okulima tubadde ne sizoni tubadde n'enkuba kumpi ya myaka 2 omuntu lwaki aba talina mmere waliwo we waffe Mwogola yankubira essimu nangamba gweze mwanyi zoolaba ffe twatunda dda bikagga n'ebijanjaalo tutunda bikagga naye enkola ey'okutunda ebikagga tugyejjemu ebijanjaalo nga tebinnayengera emmwanyi nga tezinnayengera kasooli nga tanna eleve eyo otunda omusiringa gukubye mbugwe ne weemalako ebizibu by'omugagga najja n'akungula aisha obadde ngamba ekyalo kyemumanyi ndowooza mumanyi kiralo kya 1970s 80s leero abantu bali mu byalo abatalina we balima bangi survey y'Ebutambala for example eraga nti abantu 80 ku 100 ettaka lyabwe terisuuka yiikemu n'ekitundu be bantu betugamba balime bangi bali mu butale bwa mibuulo bangi bali mu bodaboda bangi bali mu saloons tebalina we balima katusaga nti temubawa mmere lwaki tebalima beyambisa sizoni zino balime ettaka eddene abalina sente Kampala avudde kandi bagenda tugulako ettaka netujja ku bodaboda ne Kampala kati ne bodaboda zikyasobola kukola so oba yogera ku kyalo in a wider perspective so si mu bufunde bw'okulowooza nti buli omu alina waasobola okolebwa mu kyalo oyinza okuba nga oli mutuufu osanga nange ekyalo kye ndowooza ku kyewaffe Mwogola oba Bukomansimbi ebyalo byensinga okutegeera at least Mwogola ne Bukomansimbi temwetaaga kuweebwa mmere na wano nkiddamu era mbadde ndaba bannange bashatisi baniifa sekikubo gwe saalaba nga agaba emmere baseka biito ate nga babaana obunga nga tewaffe obuuga mmere y'abasiba obunga tubuliira mu mbeera nga ya bugubi abantu abalina amatooke gaabwe abalina lumonde waabwe muwogo waabwe emmere eri fresh so awo Aisha ayinza okuba nga ali mutuufu nti ebitundu ebimu bifuuse semi urban era kino kinzijukiza ambassador omwampereza message ate nga mbadde njerabidde ng'agyolekeza nga nsaba njibuuze Honorable Muwanga ono nti yawulira minisita ow'ebyettaka mukyala Betty Kamya nga wano mwetubeeredde mu bya manifesto ng'agamba nti oba yagamba alina oba yeetaaga obuwumbi 107 kekase kamu n'obuwumbi 7 ez'ensawo y'ebyettaka okusobozesa abeebanja okwegula ku nannyini ttaka kati ambasada ono ng'aga nti okukyogerako nga slogan kibaddewo ng'ayagala amanye mu bajeti muno eyayisiddwa sente ez'omweziri era mulimu mmeka ambasada oyinza n'okuba ng'owulira nemuwanga ajja kukubula nenze wano amaze okuŋŋa nti tezirimu kubanga ekyo ate kyandiyambyeko bambi ab'ebibanja kubanga okyogeredde ku Butambala oba ku kuba obutono naye n'abalina ebinene waliwo lwe bali threatened n'abaana abagagga ab'ezise sente mupiro bajja ayinza okufuna nannyini ttaka abamu bafuna n'ababikipuli waffe balina bye baŋŋambye bye baatutte tutteni n'emmotoka ne bazaasa endabirwamu kakati olina atunda abantu n'atandika okutigomya oli kati gwe kuwa ekyapa abadde ayina yiika 5 kwa yiika 5 omuntu azirimirako ngenda kulekere mu kitundu kakati then isensi y'ekibanja ki isensi y'omuntu okubeera mu kyalo
nga tawezaawo kibanja kyayika at least 5 kwasobola okulimira n'okulundira mu bya small holding n'abanga ali mu kapoloti ng'ali mu kibuga kiba kigasaaki. So ensawo nze ku lwange ate kati mukulu mwange akiŋŋambye ate mwami 7 teyakyogeddeko. Nze ndowooza mwami 7 wayogedde bulungi ku production n'otulaga ebyamakolero, sente ziteekeddwa mu UDC, sente ziteekeddwa mu Uganda Development Bank. Esubiri lwakuba ababoda ne mukulu w'omushano najja tuyamba kati obudde bugenze kanjogere ku kino nakiri. Mpuliriza mwami Museveni n'eminuti gino gyonna ng'ayogera. Mwami Museveni alabika yakyawa ababoda. Ayinza okuba omutuufumu n'endowooza biyinza okuba nze mu kuteebereza kwange nga biva mu security abaatemulanga baatambuliranga ku boda ziyinza okuba nga zirinamu ne connections emitala ebyo ebibiina byabwe ebyo byesimanyi ebyo. Naye bwe tuba nga tusaanyaawo boda abantu abo tetulina kusuloganiyaringa tulina okuba nga tugenda bafunira alternative. Kacherega muba mu access mugyofuna ku information by default nosalawo obutagikozesa naye bw'ogamba nti abaatemulanga babodaboda abakolasigambi ababodaboda benyini sibe batemula abaatemulanga bakozesanga pichipichi bodabodas kuliko network ya security eya government eno emirembe gyonna nene nnyo ebbanga lino nga tutandika lockdown nali engaged mu activity emu nenesanga nga ntya n'okulinnya kati bodaboda wondaba wano kubanga nagenda okusanga nina mu kifo ekimu we nali ngenda okulaba omusajja ajjavuga akagaali alinako container y'amata we yayingira ng'asooka kuwaayo mundu n'asayininga mu kitabo konze n'aba supplying amata ngenda okulaba ab'obujaketi bwa bodaboda sigenda kwogera company naye nga almost buli omu eyalina akajaketi ako nagenda ngokulaba nga nyimidde bwe nti mbatunuulira reporting awandiika obeera safe kati kitegeeza nti toyinza kuŋŋamba nti bodaboda babbi baliki they are largely part of the network of security. Mr. Kibazo naye president ekigambo kyo kisomera behind the lines yagamba nti ababoda nawuli mubadde problem nnyo oyinza okumanya nti badde bawerekera babazibe esije kati bali ku Bobi Wine politically kyekibonerezo mulinga kajiiko kati ng'akulaga abatakisi ate tali direct naye nabo meeting gyasembayo okubasinkanamu nga abawa amagezi baali basuze enjala yajja saawa 7 tunga bamulinze saawa emu nga balidde lanchi n'abuuza abaana bamulidde balinga bina nakati tetunalya mugenda kulya ekyeggulo ne banyumye naye message yali egi yabagamba bino byonna bye mwagala mujja bikola naye mbasaba muddeyo mutuule mulowooze kukola saako ekiseera kya takisi kiweddeko tebakitegeera n'abagamba bawe emitwalo 55 jene yali nno bakolako n'abawaabiri naye message yali etuuse kyenjagala okutangazaamu katono nnyo omukulu Kibazo nga mmala nti nze sigambye nze nti ababodaboda babbi batemu n'ebirala naye ngambye okusinziira ku mbeera bw'ebadde etambula abaatemulanga bakozesanga n'endowooza nti kiyinza okuba nga kiva mu security eyo nenga naye boda bwe tuba tuzejjako tubafunidde alternative ki kubanga tetusobola kubalekaawo then ku kya taxi sebo era abataxi nabo bwe yabasinkana n'ababuulira nti ebibiina byonna nga bwe tugenda okuva mu bya taxi tugende mu bya bus naye n'abaga nti bo bw'aba abalaba n'abaga nti abamu baali tebalina capacity kweganga bo balina kusigala nga bakozi nga waliwo abajja okujja ne zibbaasi naye nze ndowooza ekisinga obulungi nabo bennyini abo ekirungi mukulu Katumba Wamala nalabye ayise utoda balina capacity balina ebizibu byabwe birala mu bukulembeze obukadde ne kati obukulembeze babutereeza ebya utradani Katumba Wamala yabayise balebe bakwatira awamu abamu kubo baliyo investors nabo mubateeke mu batambulire wamu ku kya bbaasi abatalina busobozi babirimu ng'abakozi baleme kulabika nga bali threatened ndowooza ekyo kiyinza okugira kiyinza naye sebo mwami Kibazo kuba n'enguudo ziri z'empanye n'ebirala badde bulijjo mba ngende semba buli mpita mbaisha ndaba abachina abakola
nzire Vira Maria ndaba abachina abakola eri ku mirembe ejidde nalabanga yo ba mukalazi n'abala leero ffe bannayuganda tetukyalina capacity twasigala ku bupakasi kukolera abachina ffe lwaki tetukola ng'abe Kenya investor ojja wano olina okukola joint venture n'abantu baffe ffe tunaabeera bubeezi bapakasi ku bamusiga nsimbi abagwira ako nako keetaaga katunulwemu oli makati gagasimbaganye ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ojikwanjulya Charles Romshana Ahmed Katerega Musazi Mwanga Kivumbi Aisha Kabanda ne Siraje Lubwama chief message yonjirabi abali mu studio njajiba wa nga tufulumye studio Charles Romshana ekitundu kyayo kimbuuza gwe tukola kinaawe wano gwe wa recruiting aba URA wagabe emirimu mbuwabba n'akalulu naye n'obeera wano mbw akuyitako ng'ovuga kagaali ewaabwe olwadde oyogera wano nga waliwo omusajja omukadde ye yakuba ekyase Dani Kamani nsogedde manyase inagamba netuko okudduka nga wena mwena muli wano ne wataba yabakwata amayinja ati bwoba olaba nga nze nkugambe tugwawo katugwate ondangira kuba tusigaddeyo n'olya aze okugamba bwe mutyo akifu akuwulira ebirala byayogedde sigenda byogera bwe mutyo kyola oli yava yalwane mwenamanya nemutagakwata bwe mutyo naye gamba abaganda basigala bagamba gali ku nsalo but anyway the larger issue nga awumulemberembe tujewo obuchayi tuleme okutunulira abeeri katuyete chapter empya chapter eyokwagalana now mpuliriza alokusinga nnyo mukulu Katerega because Katerega bwayogera ngeri gyayogedde ate Mwanga Kivumbi tanyina kuwogera akoze summary nakulaga engeri ekintu kyekivunze omanya nti kivunze n'obuguudo bwa Feeder Road eri ewaya bukolwa abachina sebo nalabye Masaka awo Lukaya engeri omuchina gyalimu omuceeri anatera agende ewa balimi ebijanjalo obutuzi obutiko n'abachina bagenda kubulonda wano eri nswa bajja kwabagirona nga bagikasuka mukamwa ka Mwanga Kivumbi kyarogama nkate engeri je tukwate enswa yachuka nga ngokwato teka mukamwa kati muchina ajjo kubanga akwaza nga anyway bolaba obonero obonna mpuka nabya bimanyo bulungi atera kunsanga owandege keso kati kukesa ako ali omukiga omukiga wange keso oyesa ngojire empikizo kana wewe oyino okugwira oli nolaba wakwatire enkaaga omanya agenda kwalika kati gwe noweteeka engeri gyo mutema abaja papu nga yakati ngotaka nkutemi basoka kati embeera eriwo omukiga kakalo oyino okwata empikizo kola ki empikizo tema kyobalo kyobadoga abantu okaba kuyino okukola ki abangi badduka ekibuga siko ngambi olibo yagambye moloka nzitadde abantu kyebasookeddeko balinga bagenda ku Christmas kuseba migugu kibazo boyingira ekibuga ngo yine emitwalo 10 okomobona meka gwe Mwanga Kivumbi boyingira because Mwanga Kivumbi ayingira mu kibuga ngagenda ku ATM gwe Aisha Kabanda boyingira ngo yine emitwalo 10 notakomona emitwalo 10 n'ebyo omunyo oli mufu because omulimo okuyingiza mu kibuga nokomawo bakubanja okata omanyi oli mufu boyingira ne 10 odda bakubanja very good kati question eri nti mu economy ezo ezikuvudde kwani azitwala owo oyina okuba nga oyina naawe capacity obusobozi nti bonajja enkya naye ajja kuleeta naawe ofuneko that's what they call a balanced economy kati problem weeri abangi bayingira nazo oyingira ne 10 n'okomaona mulala n'oddayo nkya n'okomaona mukaaga n'oddayo enkya ogenda okulaba nga kayingidde red no wange nyina okulinya ngende kati naye ate abo nabo babatemyeko because waliwo omusajja omukadde yanyamba mukereziya Lwenshamaawo nga yateekawo akabo n'ansololeza fees
kati yankubira nga rumshana nti amustaka na lwali no covid yankwatirayo kati jagala kuddayo nga ameka mukaaga bushenyi ninziteka kuki ku ATM. That's a transfer earning. Bo wala national income bino Museveni yayogera ko bya gross kati ne mukaaga zange wando badoze bala because I spent, but it was a transfer earning. Anyway, tuve mu economic sales nti mwagala obate mwagala mujja kuddayo mu kyalo Aisha obasajja we utambala abo nga baagala ngo bate baagala enkola ya Museveni gye yaleeta ey'okubazaayo mu kyalo etuukiridde nafe alimulanga nakirabidde ku nyina but I will come that later. State of the Nation address, yes, twakiteeka mu constitution. President oyina okwogerera eggwanga mu luzungu kyebayita accountability mu Luganda tukitya kuwoza lutabaalo bakiyita kuwoza lutabaalo. Naye that's complex Uganda anyway abantu banyonyola engeri gye bakozesa ensimbi zaabwe accountability, but bw'ogenda kukola accountability mu Uganda oyina okuba nga ogimanyi kati gwe buweeraba olaba Museveni amanyi Uganda kati obali mutulo obazukuse obali ku breakfast ng'alya muwogo gumulaba nti Uganda kati agimanyi. Museveni Uganda jamanyi yadda eyaleero yamwerabira yajeerabira what you call bula kikabera bawera nyaga kupesa delete not memory loss because awomba njogedde bubi but tamanyi kati kigenda mu maaso kati bombu choba anona badaga ebyalo mwine taka mulime olina mugamba etaka terichali mu byalo bali poloti muli poloti gamba okay wamoyizo kwanga oli mutubu naye waffe but kana yate bogende waffe kabaka wa Buganda yalimayo nkayite njite akayanje nyanja abantu wafunira amazzi during drought ebiseera ebyo bangamba nti abalumanika nabo babawoyini b'ennyanja mulimu b'ennyanja mu nyanja eyo nyanja ki waliwo ennyanja eyo Sembabule Sembabule oli kabaka wa Buganda ngamba walibeerayo ebiseera nga waliwo drought ng'abantu beetaaga amazzi n'abalimirawo ki simanyi oba credit tugiwa Buganda government yokka naye twali tukyalina gavumenti y'abafuzi b'amatwale mu kitundu ekyo ekya Kato corridor bo bagendanga ne basima dams ezo ne bakolamu n'enguudo zazikamu naye kati bwe twafuna district baddamu ne bazikola okwatractinga n'abantu okusengayo ng'omanye ente ezo ziriba ne we zinywa amazzi amakubo muliisa ebirime weemuli naye bwe twamala okwefuga ate enkola eyo neggwawo. So kati eno kasamwe fena tukaya ntoli kabaka yalimawo ki yasimawo ennyanja olw'amazzi g'abantu naye abantu abo bali yeetaaga n'okujja ku kyennyanja naga rumanika toyinayo ku byennyanja nsuulemu n'amuwa n'akola ki n'asuulamu naye kati wejogerera bagitayako singenge oli ajja n'akola ki n'agitwala it's now personal private property. Actually Charles ekyo kyobadde oyogerako ojjukira nti enfunda nnyingi mbadde nnwana n'abantu wano nti eriyo public properties zetwali tusigaza wano empisa ya wano ennyangu ennyo ne bw'ogula ekibanja nga kuliko oluzzi olwo tolukola ki toluziba abantu obalekera access batuuke ku luzzi. District y'e Luweero obwakabaka bwa Buganda obwakabaka bwa Buganda nga buwaayo eri Uganda mwe mwali ettendekero lya Bukalasa Agricultural Institute wetwogerera leero batandika okulisala 5 ku 10 amagye gakunyuulako district y'e Luweero neekolako ekyapa ekipya ekyo ekipya nga tebakiwadde na muntu kugenda kukolako farm naye kusala 5 ku 10 e Bukalasa nti 5 ku 10 but if biri presided over obadde ogamba mukwano gwange Betty Kamya mu ministry ye gye bakolera ekyapa ekyo ne bakijja Uganda Land Commission egenda okuba endulu nti atawo wali wagondi babigaba and that is how Uganda operates. Ekamenya miggo wafunze ekamenya miggo wali wammwe mu buddu kwatuukawo n'Aisha nga si Kamenya Miggo Kamenya Miggo the largest part of Kamenya Miggo has been parceled out. Omu kubayina Kamenya Miggo minister
yampulira wano nga njogera ku Namulonge nankubira essimu nkulira weeyogeza naye njagala omanye abantu bano batunyaze buli kamu bakatutte nti naffe bwe tufuna ke tukwata naawe funa woonoonya nze bw'ofuna olubirabira nga weeruli ng'olulabi weeruli yogera nange nja kuyambako. Ngodaye wa Charles ayogedde ekigambo nti omukulu ali disconnected n'abantu. Nenzukira statement gyakola juzi mu COVID naye abatambulanga nga mugenda mu kibuga munonyaki nga ndi bambi takimanyi abantu bagati kantambuleko wanaafuna ekyokulya awakate balina kye balya tosobola kukola the state of health of Mwanga Kivumi nga Mwanga Kivumi tomumanyi tasobola kukola this consumer wa intelligence ako afuna ya political yo katafuna economic and social mbuza gwe yali nayo consumer wa bitongole wa mawulire gonna agavanga yakola naye ba byali byabufuzi byo kate bamuwa bya mbera zaba mbadde ngugamba nti otuse ku level ndala ya phase 6 ate katozeeyo munasali you see mukubobo ina president n'agamba within 14 days ngenda kuba buli omu mask ukibanga kibadde kiva mu intelligence banga emaze okumulaga yes tuina materials zinazikola company na capacity n'abaana as distributing away bali nogamba erafo by 14 days we maja ko bagina cyanda badde nga kiri complete era we tunagulirawo taxi yo mwanya katozera aba kalo kikulaga nti oli yavudde mu oba nkusukira antikate amanyi bo lya muogo by sam wali kati wovayo anja kuba mask by 14 days tegera nti your mind yo it's not a mind from intelligence kati mukulu Museveni is intelligence takozesa intelligence chovola bakola ensobi navayo saagala mulime mu ntobazi it's a presidential order but the next day ate yawandika Mwanga Kivumi nkwado lutobazi runo gendo ulime kati who is going to contradict him anyway kati mukulu Museveni yayogedde amazima what you call truth the deeper part of knowledge nagamba the National Resistance Army High Command waliwo yatuula waliwo kifo kyawadde sikina wano mu mutwe adopted the 10-point program so ekigambo ekikulu is the National Resistance High Command Army High Command ekyokubiri is adopted kati tulina okunoonya propose evamu 10-point program yavaawa because lukiikire agamba committees za NRA zawaayo ekiwandiiko ate nga kirungi nnyo mu kitabo kye Museveni nakisuula eri walogo yatuula naye oba yeye nawaaki propose and it was adopted. Now Mwanga Kivumbi tubadde ne conversation eno can I be protected but you submitted I listened lekakuwa information mukulu Kivegenda mu katabo ke akulaga nti baba external wing political organ abatule Vienna bebavaamu ki 10-point program nendoza amazima gali nti kirabika yava mu high kati ono yabeeganye no it's even the yava mu high command akugambe high command adopted boli bajireta bayina bakola ki ne bagitwala ne adoptinga but you see the larger point erinti who made the NRA. You see NRA kolebwa program oba NRA ekola program niwe banga NRA high command yakola program ekyande badde kikola ekirala kyekiriwa NRA should have been a creature of the 10-point program nga bwengama kati Mwanga Kivumbi tugende tukwate government tusokera kuki tusokera ku government oba tusokera ku program because program ye kuvuga ye kuwa ni methods naye kyengeza ko kulaga kiri nti eno 10 bino yabada yogera ko ku 10-point program CNRM ya Kalulu is not addressing you as president avude mu Kalulu is addressing you as president avude mu National Resistance High Command chovala ba accountability yabade ku 10-point program and 10-point program babanga wakola accountability yanda bade ku NRA High Command NRC NRA High Command kati chovala ba Mwanga Kivumi nabo bamulabye ku TV
ngabo twali tumala abujo nga agulawo nawo yatudde eri n'omukyala we jabeera oba balika chai kati bamuwanga kibumi ne babeera ku lutimi nayo nga bakola ki nayo nga batunula bambi you see because omuntu agenda kwa someone who is going to account to you bwobanga agenda kwa addressing about because you see you can't even say it is COVID. Prime Minister wa Bungereza is in parliament ate yabadde na mulwadde ono yabadde na mulwadde so bwobanga ogamba nti obulwadde buli that deadly ono agenda okukola accountability to the people of Uganda tasobola kubasinkana right then declare state of emergency why kwachokkiriza ba MPs to concentrate bo bafe which kind of leader are you if it is that very bad then but dispersing declare state of emergency and buli omwadde we until embeera wekola ki we stabilizing but siwe kibadde because abale takola accountability Museveni takolera accountability bana Uganda which is the parliament no agikolera national resistance army high command and this is the purpose of this statement therefore bongamba nti to because state of the nation ekola in democracy we are not in a democracy. That's why in 1986 Museveni captured state power yawamba yawamba biza twali tulowooza musiye tubudiza eri abana Uganda wa tebafunako now but where I got truth the real state of the nation address Muhoozi yagikoze Muhoozi Kayini Rugaba tuzimbe statue yes yagikoze nagamba abantu bali basatu Museveni Rwigema ne Kagame buli town eberemu na statue for them because we are tuli bawambe. How can you say Britannia ya Uganda waberemo kifananyi kya Kagame statute ya Kagame muchi is he a dual citizen because that Kagame is the army eriri wano Kagame is Muhoozi so tuli bawambe and therefore bango oli mwambe I can't account to you and you see nze sagala kibazo njagalo nyambe sagala kwera mintu ya kisiru these silly things that Israel bwe yazimbe enguudo eri Palestine neba kolera amamoro abakolero neba kolera amalwaliro therefore Palestine bebake that if apartheid bezimbe ngudo nungi nnyo amasomero bichi everything is okay therefore you say to no of course Charles you're talking to my heart your argument mbadde nayo omukube naijina nabo Aisha ono one emyaka jiwezeko twayawukana ne kusimu ne tulekerawo okwogera ne nga Aisha genda totegeera nga bwendowooza kati kubanga argument yange ne ambassador Kinobe nga nti tobalira bantu ngudo aba South Africa tebandi edini Soweto n'olwalero bw'omutunulako wa apartheid tefaanana Katanga asinga bukoto okulabika obulungi asinga bugoloobi okulabika obulungi naye aba South Africa bagamba tuli bantu twetaaga okubeera nga mwetuli naffe twefuga totubalira enguudo totubalira kilomita za tamaka Kampala Kitgum Maracha ndiye totubalira Kampala Bunagana nedda tubalenga abantu awo abantu we baawukanira si kugamba nti babazimbira aba Irish nsomye olutalo lw'aba Northern Ireland abatambudde abatuuseko mu Northern Ireland they in the different world tebatufaanana tebatusemberera n'abakatoliki mu Northern Ireland bagamba nti obwakabaka bwa Bungereza bwa Kristaayo monarch wa Bungereza yakulembera ekkanisa mu nsi nti ffe tetuliimu mu bakola ki bakulembera ne bakuba layini si nguudo si masomero si mayumba si kubasasulira ki nedda baga nti our identity so therefore nze ne woleta budget za trillion zino bamwagaze boogerako nozimpa naye ngonjoga you know Elias wabwe yachogeddeko mwine jogo mwine billion zo zireke naye nga tonjoze chobola onagamba naye waliyo ng'okoleyo ate kulwakyo si jogo sirisobola. You can't build a monument not just my father's grave not take a monument ya kitaawo. You've destroyed me as a person. Chobola therefore bwembanga andikeso mchya keso nkutema. Now industrial substitution. Mkulu Museveni yawadde statement nagamba tuzimba amakolero. Gana amakolero siga kuyamba gwe. Gana amakolero ga saving expenditure of the dollar. Because we don't balance.
dollars etujja mu mwanyi mu biki tetubalansinga. We need more dollars. Twetaaga dola nyingi nnyo okusinga ezetufuna kugula ebintu wabweru. Kati ayagala mugula ebyawo wano byaleeta asavinge ku dola. But question is dola gya saving agenda kugikozesa ki? You see, bwe naagula wano dola nengi savinga nesigala gwe Museveni ogenda kugikozesa ki? In any case, he's still borrowing. Why he borrows is not for a project. He borrows to get dollars. Bafuna zi dollars zonna azigula mu mundu. Ate zino mundu zagula is not protecting me against foreign aggression. Because in any case I'm occupied. Dollars zagula is to stiff democracy. So eno mundu jagula I'm the one at gunpoint. So zengene ngule bubu bino bimitachi bino factories byamwe ngule then you save money okugula mundu jogenda okuntekako and deny me my dignity. No, it doesn't make sense. The strategy of occupation ya kuzimba middle class naye ngeri compliant. Kati boba doyogera kwa abavuya mu abatunde ettaka ne bagula boda baba ku boda ayinza ogula taxi. Baba ku taxi ayinza ogula bus nayingira mu service industry, right? But ekizibu China is politically is not compliant. Aleta mwanga kivumbi. Is there a danger? Kati you are in a system jabado yogera kweyo sigante kola. We have 4 trillion. How many? 40 trillion. That's a lot of money. Boziba ziyingira mu economy. Toziraba because waliwo middle class gizizimba. Tezizimba ba kibazo type. No, because you are not compliant. Now, ozimba nga wokutula and I have already submitted mucha kuddayo mchalo. Ari mucha kuddayo because Gwenga toliko. Gwe omanye bizibu byendiko. Ono yalambudde dajalaga. Omanye bizibu byendiko. So the desire boba yagala kutegeera economy engeri gyekola totandikira ku factory. Because factory is the supply side. Economy ekolera ku demand, the demand side. Mukyala Aisha yetaaga kyakwambala but aina capacity kisasulira. Ekyo ekinaleetawo factory. Naye gwe omukyala Aisha okwetaaga kyokwambala naye nga toyina capacity kisasulira tekireeta factory. What brings the factory are those two things. That one, you have the desire. There is no need. Yeah, there is a want, there is a desire, but there is capacity to pay for it. Now, Mukulu Museveni is not enhancing our disposable incomes. Our real incomes, no. And it is deliberate. It's deliberate. I will calculating it. You know, I got some money. Ngangeno kula banga bazugoberera. Some little money from my salary years. Nigga, wanka azugure mulonjero bazimveko. Mfune mirembe. You get because all ya kugoberera. Ya for yese azikoze sachi. And you are under surveillance because you got some little money. 50 million, 60 million. Abamu tuwebaka. No, you are safe when you are broke. Bino yona mantu na kukagali. Nzenze kava atambula mu Kampala. Why are you over following me? Ndikagali ontunulira njikere ontunulira mvuga chimaka tutangole. Why stompa mirembe? Nzenga kasikutunulira. That's how they are. That's how bad they can be. Nta kutunulira na gobea even nebo ingira mu grave. Ayagala kubera sure are you really dead? So yes, so that's the problem that tosobola kuzimba economy nga tojizimbide ku incomes z'abantu. So it must be consumption. Their consumption patterns. Companies mu Bungereza mu America zisosola bulungi. Why? Because bagala abantu bagule. Now here they don't want to pay you, therefore temusobola kukola ki temusobola kugula. Now ngamaliriza mukulu kibazo bintu bibiri. One, mwetaaga water amazzi g'okunywa. Ekyokubiri mwetaaga mmere. Now kati ebyo bikutusi. Ekinasigalaho katono nnyo mazzi ga kunywa ag'omu mwala. Bano ababodola abana bembade muyingira mwe people pa bichi ne babuka ne babukira kanchiro. Kati babade we bali. Kanchiro chichi. Toju kanchiro CMI boss. Tojukira we ajja mu taxi park awo ne mweru nga ine mamba. Na abatunulira ngamba because population ne sobola okumujjawo ne mutta engeri gya Gaddafi. So mwe mwada mukweba kali nga okay therefore we shall disperse you. Kati gende wachise kachichaliwo. It's buildings. Now, so you don't have food.
kozi wolawo omuganda nga atandise kukabira akawunga omanya kuti mwanga kivumbi omubumba guli gwe naliye butambala nolanga abanange mumpe kawunga bero manya kuti abata kyali muganda the original nti nicho kugaba kawunga kichamu nti ewabwe emukone sawe lumonda ali cheaper than akawunga sente ezo wandibadde wazitwala mu bantu bali abayina lumonda n'obagulako emmere okay n'amatoke gali cheaper eriyo omulala abadde ayongera ku kyakaterega kanti ne lumonda okumutugabira ayina erinnya lyamuyise kandi ogere mu bumizi nyambwa nti kati do you know Galilaya? Kayunga. Galilaya, there is Kayunga, there is Galilaya. It's around 60 kilometers. It's closer to on the lake. On the lake, around, yeah. Borwali Galilaya. There is no transport. So you spend around 40,000, 30,000 ukutuka Kayunga. Kat Kayunga wale Dwairo liafa. So you now need 30,000 to Kayunga. Then we Kampala mutwalo. See mutwalo na. Tax park kugenda ku Dwairo Chirudu joba doyogerako yena kitundu. Okuddayo si mwenda nawe ujibalirire 10 before you get treatment. So you must have a mitwalo 10 in Galilaya okuja notunula ku Dwaliro before you even get a treatment. Now I have had 2 experiences this week obwana ku Rubuto. And minimum burden spending mitwalo 15. Just that's small discomfort. Ye mitwalo asatu. Fetwina o chance there is a private clinic where there is a doctor. At least to a doctor is very expensive, but wali katuwagarirayo okufuna emitwalo 2 ne wajja omusawo tamanyi one process yonna yetagala afuna emitwalo 5 but okufuna emitwalo 5 oboli mye kyalo kyonna kasooli. So in essence those are dead. So temwina mazi, temwina mere, you don't have health, you must die. Gas simbagana bana mawulire oli makati gagasimagani ne bannamawulire Mwanga Peter nze byange bigenda kuba byange kikusokera ddala kyanumyemu manyi Peter mwe tulana mu wano n'eggwanga lino ndowooza tirimpa credit gye nandifunye ku nsonga ze nnwanako okuviira ddala eyo mu defense bakatega bano bankolako injustice nene batera kwogerayo nga balinayo bibagala kunsaanyaawo waliwo yantumye kugambe balinayo kunsaanyaawo nzikiriza nkuwa emesejje kuba awulira tembadde najeera nti gwe ave Butambala nti baddidde Okyomu bw'Okyomu ne tuli aguma nawe baali implicated mu Sebutinde report naye baabakubako enfuufu Okyomu asinga n'ono abadde akulira operation zaani ono omusira embugwe Butambala tokiikirira omubaka akiikirira Butambala aba akiikirira n'abasiraamu bonna mu Uganda okusinziira ku oli nti omusajja abantu baabalina n'abalala Butambala ye heartbeat y'obusiraamu mu Uganda mubalwaniridde mutya nerabira kyabadde kigira wali ku kyabalokole by the way kati ekyo tujja kigendako emu ku byannumye mu budget eno Peter mu budget naina a very big debate mu budget committee good enough TVM ngejitaddeko live later on ensayo nogiwandikako minority report nga highlighting anti mu budget eno wali osobola okufunamu trillions of money nozisavinga nizigenda okola social service nitubiwandikako ng'ogyeko workshop abroad biki travel inland netutekamu ne classified nga bwotekamu classified just not maintaining ya last year ofuna trillion ezi kyankuza ensonyi nnyo mukulu president okola pajari n'atakinologinga tiyasoma ripooti zaffe naga nti operation wealth creation ene yena mukekeera tiyabimugambye. This is the hard reality. But you are occupied. No. And how but can decency, from the occupied? No, decency, tell us a president to do a pajara on a document. Ideas on authorizing the Paganti Mulimunga 6 trillion. Idea that you can down cut a budget. Uganda no funa cent need no teurana kwewola. Twaji tabling a budget committee personal. Ninji tabling you. Remember, you can do the following.
Minister omu sijja mwogera linnya langa nti abadde mu parliament dene tawulirangako a common sense argument nga gitwaka ku ikulu. Matia Kasaija yenja mwogera Minister of Finance nga maze byonna abiganyeganye nanga nti nimpa document eyo y'omwende nayo. N'olwekyo bo abasajja abo kwadoptinga ideas zaffe original ne tuziteekawo. President n'agenda mu State of Nation n'azoga n'aga nti ngazize. Really, that is bukusa bwagenda wa. Nemuwanga wandibadde omwebaza. No. Muwanga naleta idea. No. Nganjesi. Omusajja yagiguze. Idea yo. Kiriza nti si bibyo. No, the first decent thing. Munkola y'ekichina. Buli kiwa tona buli kitabo kyawandikibwa chairman Mao. Naye obudde olowooza yabujjawo atumira amajja. Naye buli eyawandika. Gojja kumala mu amaanyi. Nze ndi musomi wa chairman Mao. Yalina abakugu. Kakati so twandisubidde nti president ng'ali mu State of Nation yakiriza. Ideas endala really ngezo ku revamping iko nezine za net debt twali tuzogera ko ano social debt areas Sesame 7 net the big story addressing a president yabadde nzo manza these days I follow the money president yagedde nyo tugenda kola bino byonna wamanga ebigenda kuyamba economy ngana yagera ku trillion yaji trillion just negatulizika ngayogera ku trillion meka emu kwana mutano no ngaga ku trillion tugenda ku trillion yemu ngaga ku trillion yenemu ngenda kusasulako areas mu banja ngenda kuteka ko sente mu development corporation ngenda kuteka sente mu programu ngenda sector sente tukanti Mr. President yes that's what a trillion can do. Neka kati that is what 1 trillion chesobolo kola ebyo bino sobolo kola nekwezizo zolya mu classified 3.5 trillion. Tezisasula misala tezisasula ki gwesebo ukolaki bobo sobola okukola bino byonna wammanga ebigenda okexciting economy ebigenda ogizengu mu trillion negwo omwaka guno olidde trillion 3.5 ne billion ya bikumi ebyo mu item egi called classified wogisiza mu Ministry of Defense. So tuganti trillion yebe beso tuzimbira noteka State Development Corporation noziteka wano bimeka bye twandikoze tetuka by the way abantu tutegere bino biri very sad aba police bola ba ku RDU betu aba ku magudo siba sasule wanji they're not paid. Chovola katotalo wa COVID they are becoming the biggest beggars on the street. Bulia ayimirira ku karodi blocker bagamba obaweyo kantu mumutima kutali mutima mulungi ngatakute nagamba tondekedde echupa ya mazi kati naguze carton nze naguze carton olumkwano wange bamujjeko emitwalo kuba echupa ya mazi ngojimuwa olumkwano wange bamujjeko emitwalo ebiri no sikujjeko sebazisaba mutima mubi nze saga kogera nzomayebe mvamu ne banga balonga nti simba wali emotoka kyatunyumyemu usigede tukubulire honorable nenawo ino lugambo no simba wali amasikulu ate babinyumiza kusirika ekinyumiriza mbyogere ekinyumiriza babinyumize mbyogere notukogamba basajja batwa bali ku luguudo nti babawo omutwalo 11 ne babawaako 3 abalala 4 abalala 5 abalala 6 kyovula bolutalo lwa COVID kati wetwogerera lukalubye zino na lockdown strategy tekyakola tambule kirola be motoka eziringita mu Kampala wano nga kafyu eri yagala bazimiriza yagala bazimiriza no by the way Aisha nja kubeera fair singuzi mweno yonna business sinnasangayo mu sirikale anyimiriza nansabanguzi tasabanguzi amala okuga nti egenda aga naye oyinamu ecupa y'amazzi era nze mu nkola yange nabadde nguze katoni yange muli mu mmotoka waliwo omukazi yafa ono kyakijyomusala waliwo omukazi waffe ebitambala yafa kati limu tuba tugenda kusoma edduwa anyimiriza ngamba muwanga uletya nzija kudduweeko eyo netotuwa amazzi nemugamba ate lwaki agonga ina mu nsuwa yange
So ngayaga nti betujjewo tuweeki soda naye bw'oba otuwana mazzi gano ge batabula akutugaina mu nsuwa kati togenda kubaako kyotukoze naye that for another day. So Peter abantu mazzi si ge baagala ago possibly basobola okugeefumbira mu nsuwa. So naye the bigger question sibasasule naye nze big question gyenjaga okubuuza Mr. President nti trillioni tunnyonnyole 45 zoyina tu ogedde zirabibulizano tugenda kusasula alias ku trillioni 3 mu budget wateekamu 3 wano oyongeddeko 10 n'ate bw'otunuulira wano ani agenda okufuna trillioni eno kikutegeeza economy bweyimiridde development corporation otegedde tugenda kusasula abasapulayinga ensigo nuts. These are rich men tugenda zitwala mu factory zigenda okukola mask obuwumbi 3 mu wano ku timu obuwumbi 3 mu butaano n'abazeebazeemu obuwumbi 3 mu butaano bw'oba olina mask ogyetaaga mask emitwa obukadde 3 mu kuba ku population yaffe abali wansi w'emyaka 6 balinga abali waggulu w'emyaka 6 balinga obuwumbi 3 mu bumeka mu butaano. So wabawadde billioni 3 mu ezo mutano. The question is billioni zino 3 mu 5 nga ngenda ziwa Nyanza yakola n'amagoba ne ngenda ziwa omusolo betwandigambye abatunzi b'obugoye buno mu byalo abakyala batunge ku byalaane basambe ekyalaane mu byalo wandiwadde abantu sente mmeka. You see sometimes by na women organization women groups ziri mu byalo wagaba ebyeraane biyitirivu kyebetega Nyanza bandiziguzeeko ngoye kubanga na bano Nyanza yonkozi yaki yangoye nogamba because eri Nyanza kyegenda kukola teekako mwanga kambyono kalastiki mwanga kambyono Nyanza gyoyogerako akagoye tekakola. Yes. Naye Nyanza mu njogera y'okutunga jjajjange yali mutunzi w'amasaati. Yes. Ntunzi y'amatundu. Amatundu ogamanyi kwe kukuba ebituli mwoyise pesa. Kati baluleeta olugoye yasala n'akomola n'ateekako kalastika. Yes. Kati enjawulo gy'alina n'abakyala abasatta ekyalaani wali ewammwe Butambala nti ye ekyalaani kye ky'amasannyalaze. Yes, so senga watadde sente zino ganti buli mukazi ayina ebyalaani. This time yambe eggwanga lyaffe tugenda kuwa obusobozi obusobola okutungira nga baagala tutwala TV ku byalo kubanga kimu ngambye 10 kubanga kyeka Nyanza tulibolako 10 okusinga ku budget buli muntu akagwe kubanga babutana lunane yaba lunana Nyanza egenda katuna ne expensive aisho obugulawo no 10 tubugabira abantu tubusubula lunana tubugabira abantu government egula bwalu so Nyanza egenda gula ka 10 kubanga nakugambye ono azimba specific hydro class. Yes tugende yanti madeganti yebiri mu common sense argument so senga abantu beche bewa bakaterega abakyala bawe batunze besembabule nongaba tebafune ku billioni 3.5 nego ogenda zisitula oziwe omusajja gubaita Nyanza omuyindi azitwale president akawungeza aziteke kuwaya azitwale. Yes, President Museveni ekibuzo kyataddamu kubanga abikola mutima mubi wabera wano no collapsing buli local business person bano trillioni zino zogamba ezitali nsasule z'abana Uganda bebatali basasule abakyayina bo n'abalala abeewola sente by that bakyazireta na mu Uganda bakola invoice ye wano mu China akola oluguudo olugo balabye ku bbanja lye China ye bamusasulira mu Axiom Bank China wano basasulira eri gye bamusasulira wano popular certificate of completion nti ye nga account ye China zikonako wano nawo dollars tezituuka na wano tebakyazituusa na wano nti muzirabeko. So that is ekizibu economy kyeyina so twagala okubuuza president omanyi muwango mmalamu amaanyi kati kyogaa nti kif a processing mpapula ze paper processors kyova olaba olutalo lunene Museveni lwalina ne URA lwaki olwina ne URA kankikubule muno mu sente zino mulimu sente za eggwanga lino bali bakat gundi mu sente zino zituwoze mu COVID mwabadde mu sente ze babadde URA
za bilioni 45 schedule njina wana sente ezo zagula kibaita digital stamp. Digital stamp to enhance revenue correction. Baleta bilioni 18 ogula digital stamp. Ne tuzigoba mu parliament. Ngoma ile wachi tuzigoba. Baleta anti stamp joteka ku bia. Ya mitwalo mukaga. Joteka ku mazzi ya 15 ya mitwalo ebiri. Jonoteka ku sigamba sise exact money. Ochegede ne tubabuza. Tie chuma kyo babu ku stamp kumanya nti ofulumiza chupa za Coca-Cola 10. Ne chikuba nti ofulumiza za bia 10. Kwa digital stamp is to stamp as to count off. To count off. Lwacho byawula. Nti eya whisky ndala, eya gundi ndala. Ne tukigoba nti kibi ne tebatuwuliriza. Ne bagenda mu gye bayita classified parliament betatunako ne bakisasula. Kati lero balete banja lya covid bagamba tugenda kusasula digital stamp. Kati digital stamp na yeri mu covid. Otegede nalambula eyo kibaita kyayugedeko yuli omanyi matembirambula. Twagala tulambula yuli waliyo byalane byatadde bilioni 10. Waliyo ekizimba oli omusajja omukiga wabano doctor oyo byatadde an impressive machinery nabiraba Ethiopia just mold molding ebintu no ntiyagala kola microphone eno baina mold automatic yo kitekamu eri computerized nebyonna bili tailored to be supplied by Chinese economy. China lwekikuwanga donation $30 million yeli sure tibuli ekinakolamu ogenda kijja China. So President Museveni ngayogera ku 10-point program yandi tunyonyodde how far he has deviated from the 10-point program. Actually explanation ye sibwa azikozeko kutubuza to what extent dwe azivaako mumbulire ye emu gyachaliko build an indigenous sibagamba an indigenous self-sustaining independent self-sustaining integrated economy. Independent ogizimba na China kati obebyo nakuraminga byaki so to examining his 10 program tumugambe never today obuziku mixed economy je twali kati independence tusobola okutambula ekya kati kutyoga ku mixed economy lwaki ntwala sente zo muwo omusoro Peter kati gambe kanyukire kiri atati kachika kubulire waliwo ekigenda mu maaso bakiyita ati akabazimba factory ya sukali okwata sente zo muwo omusoro oziwa Kambere direct ono bamumanyi Amina hajjati musiramu unazimba mwolo now Amina ozimuwanga investor lwaki sente z'omuwa omusolo ezo toziturning into shareholding lwaki okwata factory eya Nyanza is a net beneficiary by the nendala nyingi ezimu za bikwano jange wano nzo bogerako ne baganje zimanyi steel and tube ani saganyo bogerako lwaki okwatanga buli mwaka notekamu obuwumbi bwa sente z'omuwa omusolo bannayuganda ne batafuna share mu factory eyo. So problem is Museveni dala honestly azimba simanyi oba emunyonyo shares bazituwe twatuzifuna so lwaki Sudiru yabagamba muje mutwala ekintu kya muyalita kyagala kyagala Sudiru lwaki omuwa sente zaffe mu Chogamu netubanga emunyonyo gyazimbye shares zaffe tetuziyina so Katerega kyoyogedde nti olwaleero n'osanga ng'akola akaguudo babadde bazimba amasomero centers of excellence ono agimanyi yewaffe nageno gisanga ngera agizimba musinga okuzimba kiholo okiholo kitegedde n'okuba sementi nozimba guholo guveno gulinga factory wetaaga musinga so question eri nti ku 40 mu 7 kyatatubuulira nti ku 45 trillion eya Uganda bakaterega mugenda ku manufacturing ko biki tu industry area jayogerako olwayo yayogedde nti nzizi nagamba nga ntyamula naganti yes ndabo ya spending a lot of energy wetaga glucose oli bwaba akola accountability on 10-point program tajikolera gwe because you are not where you are wrong is that even what have I said no on chicken to ganti yes because you
tagikolera gwa agikolera NRA command. Question eri nti NRA high command yekyaliwo. No. Ne NRA high command consensus yakutuka yali esigadde n'amambabazi kati yasigala ye n'omukyala we na mutabani we. That's where they are. And Sade go back to your operation wealth creation. It's now a family. He accounts to the family. He doesn't account to you. Yes, I did integrate. Nene bonobo ogena ku accounting up high command. 10 points program. Problem 7 jaino lwalero. It is completely deviated. Najidukako na agenda. Actually, bewonga mu revolutionary terms he betrayed the cause. Omanyi Arthur Kosler bwawandika Darkness at Noon endiringa gye badiringa ne ba revolutionaries aba deviating from the cause nzibu nnyo era bwogambye nti deviated nenzayo nenzibirira nenengera Great King ng'atwala Rubashov genda maaso naye nini yakola kye bayita yakola retreat budget new economic policy nga yakakola revolution ba peasants ne bagamba afe ebyo byokulima mbu tulimira wamu abwe kasanga kale mugira mulima ebyammwe so bwe kibanga kya kiseera buseera nga tactical withdraw nenze ndi mukulooza tactical withdraw nga tulabika tugiremeddemu egenda kufuuka permanent kwandoza kye kyatwala mu IMF na World Bank. So the question is Chaso goyade agala ku NRA spirit nti ya program yasanga yabalwanyi no chengamba amanyi go gonna gateeke eggwanga tulyeddiza tutya. Yes, nchitega you see Charles eggwanga tulyeddiza tutya. The extent you understand the problem kijja kuleetera okumanya weddiza ki eggwanga n'olwekyo Museveni gwe mwawulidde ayogera ku state of the nation mu state of nation ate ku luno namwetegereza natudde mu office y'omuteekako n'empuliriza nange nfaanana nga mmwe nammwe mumulengerera ku TV. Kolayo beauty emu nze for a long time badde mulaba ku TV sitagenda mu state of nation nemulabika ku TV nekolayo beauty emu jaye ey'omwaka ogwaggwa byago bya Peter Mwesige ku mulimu ndeka njagala ojeyo ey'omwaka ogwaggwa state of nation gye yajja waliwo eri gye yajjira mu saati eya yero oba ey'omwaka ogwaggwa nga biriga yakafa olabe byayogera okomyewo because ono katega kyaba dansaling anti kyetwakyusa mu budget process ne tufuna a new budget order mu Uganda ti president wajjira okwogera mu state of nation tezikyali assumptions ziri real luli byalinga assumptions ku luno genda oyogera eggwanga nga byoyogera obimanyi ne ssente weziri byoyogera nga byebyo byebiki byebituufu luli yajja n'ayogeranga ne mudda ne mubikubaganyako ebirowoozo ne mubiteekamu ki kati oba oyogedde ki ku luno genda oyogera eri eggwanga nga byoyogera obimanyi weewaawo beziba nga wagamba actually we are telling people we are going to commit this amount of money kino tugenda kikola okumanya Museveni adiviatinga nga tanatuuza 10 program gendo jeyo speech gye yakola ng'alayira ekololo discuss about reserves. Zikyaliwo yagamba nti we tunaamalirako emyaka gino egyo ye commitment yaffe eggwanga lino ligenda kubeera mu middle income status. Kati soko obabuuze ye nga tanatubulira musajja wange Matiya Kasaija yagamba nti ekonomi weetuuse erimu sibaddizayo mu mabanja ge bayinamu